kubanga bana Uganda moto ya feigamba kulaka tuna nachi tetusobola kukiriza amasinzizo gaffe amakelezia abakanisa emizikiti chikadwe myezena emyezena milamba gachikadwa otuwa songa chi ngokiriza basi tamuzaba sabaze amakumi ana okumale sawa 11 ogenda ekisolo obogenda mwaruwa nega ataba abagenda okusaba katugambe ku sande baina services biri buli service mala sawa chi sawa emu abo ne bagenda era mu ngeri yokuogera okugamba nti waliwo social distancing baina bagamba nti kakati tugenda kola services nya abantu bibiri nga bakola chi nga bagenda n'olwekyo tugamba amasinzizo emizikiti abakenzi abakanisa tewali nsonga yonna okujjako ya byabufuzi birina okukulwawo abantu bakole ki abantu basabe basabire kuwanga byaffe tufune akalulu nga sika sayansi akalulu nga kamazima nabwenkaja nga abantu bakola ki ekisembayo boda balina kusobola kumatiza ababodaboda bafa emiliyoni namba bavuzi ba bodaboda emabega waabwe balina miliyoni 9 zebalabirira gavumenti evanga yokubalabirira tugamba omugugu ogusooka ku babodaboda mugugu wa musaabaze pulezidenti oli mu nsi yiyo mubatwale kago kago yaani nga nemoloka zateebwa ne takisi zikola ki n'olwekyo tugamba ababodaboda bakkirizibwe okutambuza abantu olwaleero okugamba nti ebyokugamba nti ababodaboda bagenda kusaasanja obulwadde ebyo byabufuzi bwoba okkiriza emmotoka Ye president asembyeyo okujja mu buyinza n'atufuga ng'amaze kututta. Ate era president Museveni ye president asembyeyo okusigala mu buyinza ng'ayita mu kugga obuki. Tetwagala mugamba nga people power. Tewali kirate tuli w'abaana baffe na ggwanga lwaffe na bazzukulu tetugenda kubalekera. Omuzungu kyayiteza a heritage ng'okutandikawo chapter empya kyabakulembeze mu Uganda abalifuga okuva ku Museveni okudda ku Kyagulanyi bagenda kuba tubalonze mu mazima na bwenkanya. Our power. People power. People power. Our power. Yakwewola ebigambo bya Lord Mayor Erias Lukwago. Kibane omusajja atujoze nnyo. Museveni atujoze nnyo. Era bannayuganda ejjoogo lino. Saba muliko we buli munnayuganda akowe ki? Ejjoogo. Ejjoogo. Tosobola kuyita Electoral Commission y'eggwanga mu nnyumba ewuwo n'obagamba akalumu kateeketeeke bwe muti. Eryo jjoogo eritasaana bannayuganda buli omu waali. Ekintu ekyo kirina okukola ki? Okunyiiza. Bannayuganda baafaayo nnyo wano nga COVID ne bafaayo nnyo okukuuma buli kintu amateeka ne bagakuuma bagenda okuzuukukanga kumbe abakulu bali mu jjoogo. Ensimbi bazibakuŋŋaanyizaako ezaakuŋŋaanyizibwa gundi komiti eno zaalagawa biliyoni zine biliyoni bannayuganda mmanyi ezaalaga ezo zonna zonna tezimanyiddwa. Kyokka ate waliwo sente ezaali zirina okukola mu quarter 4 mu institution za gavumenti zonna ezo zonna sente babbanzi be teri district yazifuna teri ministry yazikola ki yazifuna tebaakoma okwo ne bagenda mu maaso ne beewola biliyonizi ne biliyoni za sente zonna zonna babbye ki babbye nzibe bali mututwala maaso n'okutujooga. Bannayuganda abatakoowa jjoogo mwabaaki? Ejjoogo likome. Ejjoogo likole ki? Likome. Ntegeeza bammemba ba NRM. Ntegeeza bammemba ba NRM. Gwali eyo ng'owagira ekibiina kya NRM. Tetukwatangako kontrakiti nti Museveni alina tufiirako. Kontrakiti gye twakwata yali ya kibiina kya byabufuzi. Ebyo muddako nti Museveni ye NRM ebyo biki bifu abagureta mubende mbebaza kuba kino mwakitegedde kuba gureta mubende abawagizi be NRM bangi olwalo nga bawagira Honorable Robert Kyagulanyi era bagureta mubende Kiwoga Kasanda.